naye n'omuwala atandikirawo okuwoggana n'aleekaanira waggulu nafuna excitement eyo nga tegunayingira yolwokuba gusuubira okuyingira esaawa yonna banaye naye atama kuba abakazi bakusuubira ye wakitegeera nti ogenda kuyingiza omusaala nga lumu ye nga sadu mulumu atandikirawo ebikujjuko ne bana singa osanyuka nnyo bwotyo ogwo omwezi nesitayingiza musaala ogwo ogenda kukola otya My sister, nkwegayiridde. Boss wo bw'akugamba nti todda mu kumpita boss mpita erinnya lyange. Banaye, ezo ni kazi za bulaaka. Ni kazi ze zirimu ebituli todda mu kuzambala. Zeesonyiwe. Kuba essaawa yina ogenda kufuna promotion ate ayinza okukuwa ka interview saagala azirabe zijja kukuswaza. Kitegeere. Gulayo ku nnika empya, gulayo ku nnika enjeru. Banaye, kansuubire abawala mufunye eky'okuyiga mu World Cup eno. Mwe abawala mwabadde ebifula abategeera omupiira. Argentina yo gy'olaba nakatandika okusamba omupiira bagikuba goolo bbiri kwemu nefuna lose naye era yeyawangudde World Cup banaye omusajja tomujajingira ku first round mujatuka mu third round atoolome naye banaye abavubuka bomanyi tolina omwana be ndigobadde olya guno omwaka ate ng'omuyidde emirundi egisukka ebiri ng'ate akuwoomedde banaye So some appreciation. Family yaabwe jugire kanyama baliyeko Christmas eno. Bagulye embuzi. Naye mmwe. N'abawala bobo yogezako bobo kyalwa n'okujjako topu ng'ojjako kaleegi nga naye libiza lwana kujjako musipi kujja mu mpale. Banaye batiika. Kubo bato n'abana kusomera amapeesa asatu ku topu ye. Ye nga musipi yagujje mudda ng'empale yagisudde wansi nga gwali leeti. Ah! Wabawala bakomando zembatya. Era nze abawala bayita batina. Barahuma. Bashiba. Abombatia kwanze mama nti bajasi bannange speed je bakoso kujjamu embayo zina kuchikiza nti baba virgin naye obo muntu agenda kola atia kuba umwana baba nakabina akanene mboyo fako mbwana kayamba de kambali manya zina babutundu bwata bana kabina bula bulu bawo mwana kaya kaliso baba datu de inji naye kati ngago muwala ogenda kola de singo chizuru nti serious boyfriend wo Serious boyfriend yo ali busy akitinga ku serious girlfriend we bona akitegeera ogenda koloti mwe eno gye tuyita ku TikTok nasanze ex wenga naye akoze mweno challenge mbu ex njagala omenke n'obugire bw'oyina njagala bwe watuka ate engeri gyagikozeemu naganja gitunuyanga yabalalinga we naginabyenga olugalo lunsongamu bweruti neyonna national kankikubudde wano tewali kigenda kuntuukako sigenda kumenka sigenda kubwatuka Ogere, sigenda kumirambalabe, ate ne gwe nafunye, taina jalaga. Ate bonyiza, nyiza n'omuwangaza okumala omwezi mulamba kye sikolangako. Bantu bwe tulaba muluza. That toothbrush is tired, sir. Kudiruchi. Let me tell you something. This toothbrush is there till next year, 2023. Nikaza gumaho, it will stay. Tekaina jalaga. Walaba nabo mulemeredde okukyusa boyfriend bamwe mu kiina bali abakadde temunabakyusa muzekyusa akazenya timukiza kahindura it will stay there mpaka next year ate munyiza n'ebiri abiri mwenda kagenda muyingira omutakeesonyiwa ne mu biri abiri mwenda mugenda kalaba naye gwe omuntu yali akubyeko olugalo n'okunula bwoti amaaso naye nakutunulira bwati aha kakati nze ndizebo mama abadde ampita nga nimukuba kati ni ku kisenge n'ekubya olugalo Niluzimba n'okuzimba. Bwo manyi nti boyfriend wo babawo aliso stingi taina kyavaako. Tavaako sente tagulira birabo. Wevemu olunaku lumu nkatenga mu Christmas eno wegulira ebirabo. Omala ogambe ebimu ku bikwano bye bintu bimanyi bagala nnyo okuba abasajja. Nti eyakugulidde bijja kumubba nabyo biboneebone nga bobonaabona. Oba okitegeera nti okuhavinga sex ne ex wo eteba cheating. Ebanga throwback nga bolaba throwback Thursday. Kino beerawo kale teguba musango oba okitegeera so kati saagala obeere ngaobuuliza nti oba okola nsobi kisoke naye mwe tewali kikusanyusa abantu bampi ng'okusangayo omuntu gw'asingako obuwanvu ng'okusanga omuntu omuntu yena abawulira nga yati ate munene mulaba okulimu ate naye atandika okukazalagaalaa